Nze Reverend Father Dennis Mbuga, team manager w'essaza Mawogola. Twafunye lead mu first half naye banafa abakochi era ng'omuntu ali ewaka basobodde okujja mu kitundu ekyokubiri ne bakola comeback ate ne bafuna ne winning goal. Omupiira gw'amasaza nze akaseera kengugobereddeko akatono buli omu okusinga alwanira wuwe. Bw'olaba olemeddwa okufuna ewaka win oba oli mu katyabaga. Awo nno naffe katugende tuddeyo twetereze Mawogola tulinde Kyaggwe ku Sande tulowooza nti tujja kukola ekirungi ate kinazaamu bannamawogola amaanyi. Saba bannamawogola babeere bagumu, tiimu yaffe simbi esobola okuteekawo omuzannyo omulungi ate buli muzannyo ogw'ozannyo obaako by'oyiga. Tulowooza nti eno nga bwebadde awe machi yaffe esoose erina byetuyigiriza tugenda kuddayo twetereze ate omuzannyo oguddako tubasuubiza buwanguzi. Chibi Shafik ndi musambi wa coach season eno. Ndi musanyufu nnyo okubanga nze awangudde obwa man of the match ku match y'olwaleero. Abagizi baffe mbasaba mutukiririzeemu season eno tugenda kubakubira omupiira bulungi kuba naffe tuba tulina kye tweyongerako. Amanya gange nze Lwebuga Rogers okusookera ddala ndi musanyufu nnyo okuba nga tusobodde okuwangula omupiira guno. Omupiira guno gutandise abasajja batuliidinze tugenze okugenda mu kitundu ekisooka nga batuliidinze naye neebaza abasambi bange tebasobodde kuteeka mitwe gyabwe wansi bakomewo ne beesitula mu kitundu ekyokubiri. Bakomeddeyo ddala nga balaga nti kituufu tuva mu half time talks era ne bateekawo embeera entuufu ne tugatta omupiira ate ne tugwawula. Kyesinga okukubiriza abawagizi b'ekooki oba okubagamba bajje batugatteko batusapootinge leka babeere omuzannyi waffe w'okumi-n'ababiri. We batali tetusobola naffe kufuna maanyi geeyongerayo. Twetegeke tugina geemu eddako ku Lwokutaano naye ndi musanyufu n'okukkiriza nti geemu eyaleero kwe tugenda ozimbira ku geemu ey'Olwokutaano naye tusobola okulaba nga tufuna obuwanguzi. Nze Mwonge Brian, timu manager Saza coach. Olwaleero coach esambye ne tiimu ya Mawogola.
ttiimu etabadde nnyo nnyangu kuba sizoni ewedde yatuyisa bubi ewaayo, naffe ne tuyongera okwetegeka sizoni eno tusobole okulabika nga tusitula omutindo gwe tulina sizoni eno. Suubiza bannakooki abo bonna abazze olwawo n'abatazze, omupiira omulungi okuva olunaku olwaleero kooki esimbudde, tetukyadda mabega, omupiira gubadde muzibu, basajja batusoose okututeeba ne tubagatta ne tubaawula. Kale n'olw'ensonga eyo newazza abakooki bange abakoze omulimu ogw'ettendo gwe bansuubiza ebbanga lyonna, abasambye okwekkiririzaamu okuggyayo omupiira ogwadde batuliidinze guba muzibu nnyo, naye bekkiririzaamu era omupiira natwala nga tuguggyayo. So n'olw'ensonga eyo nkunga mwenna abasigaddeyo mujje nga muli bavumu nti obuwanguzi bwakabula nabo tubuyina ku lunaku olwokutaano nga 11. Nze mpuli yange essanyu lindi bubi nnyo okulaba nga kooki ewangudde omupiira guno, era njagala kwebaza ab'emawogola be bali kulaga ku nzannya yaabwe naye tubawangudde, era njagala okusaba abantu b'ekooki bannange eno ntandikwa, buli ttiimu egenda okujja wano njaga tugikuba omupiira, n'ekyo mwongere okuwagira ttiimu yammwe tulabe nti nno kooki tutwala ekikopo eky'omwaka guno omulundi ogwokubiri awangaale Ssaabasajja Kabaka.